Bolota amaji kitegeeza ki? Bolota amaji. Ze brother Steven ni wajita Chosen Generation nga kwenye chantu watu dama ibiroto ne topics endala ezi major zetu wanga tuigako. Olwe tugenda kwa tunu ekiroto kino ekyokulota amaji. Bantu bangi nyo balota amaji ne ite bamanyi kyegategeeza. Ekiroto kino ekyokulota amaji tekiina meaning emu tekitegeeza kino kyokka nedda. Mukama soka kwesa ekiroto kino ekyamaji okutegeeza ebintu ebinjolo okusinziira ku kiroto kino engeri yoba kifunyeemu. N'olwali ngenda kuwa ku examples ngenda bakuyitiramu omuntu kuva kuyambe okusobola okuba nga connectinga okuba ng'otegeera ekiroto kyo. Naw ekisookera ddala osobola okulota nga olaba ng'okuŋŋaanya amagi ng'olaba okuŋŋaanya amagi ng'ogakuŋŋaanya. Ekiroto kino kiba kitegeeza mukwano gwange beera muntu mwegendereza nnyo, beera omuntu omwegendereza. Waliwo emikisa egigenda okuba nga gijja mu bulamu obwo kati kiba kinyonobera nga weegendereza kubanga emikisa egyo togispoyiringa togyonoona. N'okulota ng'okuŋŋaanya amagi nakisa okutambulirako Mukama Katonda ng'akulaga kubeera kuba ekibala kya self control okubeera nga weekontro. Self control tugiyita tutya mu Luganda? Okwegendereza. Yes, kigambo ekituufu kwegendereza. Beera omuntu omwegendereza ennyo kubanga omuntu akuŋŋaanya amagi abeera so careful okulaba nga tayasaako n'erimu. So normally amagi gano Mukama Katonda aba ayina olusi kyabagenda okukola ng'amagi nti fene tukimanyi obulungi nti amagi gavaamu obwana mubaamu ebyamagiri babiri mu magi ago gaba gasana okukwatibwa n'obwegendereza. Nosobola okulota ng'olaba obadde okuta amagi ne gakwatikako, obadde okuta amagi mu ngalo ne gakwatikako. Ekituufu ekyo kitegeeza ki? Nakyoto ekyo first of all so kutegeeza nti waliwo ebintu ebigenda okuba ng'ofiirwa mu bulamu bwo naye nga kifudde ku butagendereza bwo. So olina okubeera very very careful wandiba nga Mukama Katonda waliwo kyagala okuba nga hakinga okuba nga akola, waliwo Mukama kyatadde mu bulamu bwo naye nga kigenda kufa lwakuba nga toli muntu mwegendereza. Na waliwo abantu abamu nga bamala gayogera nga bwe basanze ojja kuba ng'olota nnyo ekirooto kino eky'amagi gakwatikidde mu ngalo. Omalaga yugiranga bosanze, you don't care, only care about God, I don't care what you say. Abantu baba, I don't care. Uja kulota ekiroto nga kino ekyokulaba nga amagi gakwatiseeko. Oba na amagi mangi n'olaba nga limu liri atise manya nti ogwo omukisa gugenze ogufiiriddwa. Okay, so okulaba amagi gonna nga gatise manya nti emikisa mingi kikoze ki, almost everything is gone, naye nga kiva ku butegendereza. Ekiroto kino kitambulirako nnyo okubanga Mukama Katonda bakujjukiza okwali kibali ekyobwegendereza. Sometimes Mukama akubuulira in advance nga tayagala obe ng'ofiirizibwa. So kikulu nnyo bulota ekyoto kino n'olaba kiki olina okubanga weegendereza mu bigambo bikolwa biki kitawo okubanga weegendereza. N'osobola okulotangula bw'oyasiza amagi ga muntu mulala nga tegabadde gago nga obadde ogatwala n'ogenda okulaba nga amagi g'omuntu ogaasiza. Mukama Katonda bakugamba be very careful when you're dealing with that person, otherwise oyinza okubaku byoyonoona. Okay, now lumonja kubayigiriza ku kamwa kano mukabikuliwe nga mutakabikulibwanganako nno kambabuulire, naye osobola okutta omuntu nota ekirooto ky'omuntu oba nota Katonda kyali mukola mwoyo omuntu okuyita mu bigambo byo, ebigambo byamaanyi nyeeta ebigambo nange byenkwesa wano okubanga ab'emikwano muzimbibwa. So olina okubeera very careful ng'omwana wa Katonda ng'oyogera, osobola okuyogera ekigambo kimu ki negative nekitta obuweereza bw'omwana omuto. Si mwana muto nesale, naye omuntu omuto mubuweereza oba muto omuto mubulokole nota vision namba lwa bigambo byo. Mukama yeebazibwe nnyo. So kikulu nnyo okubanga weegendereza. Naawe okwegendereza si bigambo byokka, olusi bikolwa byaffe n'ebirala naye nga olina okubanga weegendereza nnyo olaba ng'oyasiza amagi g'omuntu oyo, olina okwegendereza naddala ng'olina olaba olina ky'olimukola n'omuntu oyo. Oluusi Mukamawo oluusi era omutukuvu abeera kubikkulira, nabagambye amagi tegategeeza kintu kimu kyokka. Era bw'olota ekirooto kino eky'amagi kiba kirungi newekebera ng'omuntu ki ky'olimukwakinga, ni ki ky'olimukuba ng'okola. Ekyo Mukama Katonda ebiseera ebisinga kyabayogerako. N'osobola okulotangula enkoko ng'emaamira amagi. Amagi gano gatambulirako nnyo omukisa, gatambulirako nnyo chances ez'amaanyi. Kati bw'olaba ng'enkoko emaamira amagi manya expect nti waliwo ebirungi ebigenda okuba nga bijja gy'oli.
kubanga enkoko emala okumamira esala obwana manya nti waliwo ebigenda okubanga bizaalibwa waliwo ebigenda okubanga bijja but you need to be very careful nabagambira tebindi byamagi bitambulira nnyo okwegendereza bw'otegendereza bw'otabeera so careful ekyo kiyinza okuzikirira mukama kyali mukukola jukira katonda bw'aba akola akola naffe abaana b'abantu katonda ye nga yetalemererwa ni de facto ffe ng'abaana b'abantu tulemererwa buli kaseera kitegeeza nti waliwo ebiba bitateredde ffe nga ffe abaana b'abantu si katonda katonda takaka akola naffe abaana b'abantu so bwola otanga olisivinza amagi okuva ku muntu ng'omuntu akwadde amagi katukeze ku brother Steven akwadde amagi abiri oba asatu oba ana okusinziira manya those are new opportunities ofunye emikisa emipya mukama katonda agamba abaakulaga nti waliwo emikisa emipya egiri mukubanga gijja mu bulamu bwo but again nga bwomanyi nti ekintu kyonna ekiba kijja olina okubeera very very careful kubanga ekintu kifa nnyo stage ezo ezisooka nga wakakitandika so wabeera omukama kyaba aliise mu bulamu bwo emikisa mipya naye olina okubeera nga obeera mwegendereza nnyo nawe osobola okulota ng'amagi gano ofunye amagi gakuweereddwa ng'obadde osaba katonda kuwa mwana osobola okubeera mukama katonda bakulaga nti akikuwadde oluusi obadde mugumba n'olwoto ekiroto ng'ekyo mukwano gwange manya eryo ejjiri olabye ye mwana so kisobola okubeera amawulire amalungi gy'oli mukwano gwange nawe osobola okulota ng'olaba enkoko ezadde obwana byekiroto eky'obwana bw'enkoko twandikyogeddeko omulundi omulala okay amagi nga galudde obwana nga bunyisa okubeeka emikisa emipya mukwano gwange nga bulaba obukoko obwo nawe obanga tewali kibi kyonna kibutuuseeko tebufudde tebubaddeko kintu kyonna manya mukwano gwange yes you succeeding buli kimu kyonna kyokola ogenda kuba ng'okirabiramu omukisa obwana bw'enkoko bwe bufa manya mukwano gwange kubeera kufiirizibwa noonyereza mu kirooto ki ekyabuviiriddeko okufa kama katonda ndiba nga alina obubaka mu kirooto ekyo okulaga ekiba nga kizikiriza emikisa gyo mukama gy'aleese mu bulamu bwo so kiba kikulu nnyo okubanga weekebera kyoto kino bwokirota mukwano gwange notondera ti olina okwegendeza nenoonya ki kyoli mukukola oba ki kyoli mukusabira mukama katonda ekyo kyennyini kyayinza okubanga akola ki ayogerako enkoko esobola okubanga emaamira amagi gano nakyogeddeko dda manya nti sawa yonna expectinga ebirungi ate ekyo nekyokoko okumaamira kiyinza okurepresentinga obukuumi ngaenkoko bola bwetula ku magi gaayo negamaamira kiyinza okubanga kipresentinga okuba nga weetaaga okuba ngaosaba katonda okuba nga ateeka protection ku ebyo byoli mu kubanga okola okusobola okuba nga bivaamu kuba enkoko bwetamaamira magi ekituufu kinti tegasobola kuvaamu so kiroto kino ekyamagi mukama katonda akikozesa nnyo okutambulizaako omukisa n'otulaga progress n'ebintu ebiba bitambula bwobanga olimpya subscribinga ku channel eno okonekade bwenakikola ekyo bwetunaba nga taddeyo videos ojawanga ofuna notification oleme okuba nga oyitwako immediate bwetu oteeka video ojaba ofuna notification kasita ojja online bwoba toliiko bajja kuba nga bakujjukiza ya nabagambye bwola otangula ba magi gavudde mu ngalo zo ne gagwa manya okuba kukola ki kufiirizibwa naye nga most of the time kitambulirako obutabeera careful nga oyita kukola nga obeera careful osobola otangula ba magi gavunze amagi agavunze nga representinga emikisa okubanga gyono ne kagayinza okurepresentinga ebikolimo cases amagi okutuuka okubanga gavunze kubanga mukwano gwange amagi okutuuka gavunze tekiba kirungi nyo nakamu ya bwobanga oli muntu agwespinga oli muntu abeera nga obe weetaba mu ŋŋambo manya mukwano gwange wecheking mu area eyo gwotanga amagi gavunze manya tolugambo lwandibanga mukwano gwange eyo area mukama katonda agala okubanga weekolamu omulimu vva mu gwespingi abatamanyi gwespingi toza lumundi bakoleyo ka video ka gwespingi nenjigendako in details gwespingi kwekutambuza amawulire amabi remembe ffe nga bana bakatonda twayitibwa okubanga tutambuza amawulire amalungi the good news so gwespingi kwekutambuza amawulire amalungi amawulire amabi weather amalungi oba weather matuufu weather si matuufu gwespingi embe kiba kituufu kyoyogera nga mawulire mabi ng'ogenda otambuza olugambo tyavuddemu olubuto gundi bamukyaye simanya ebintu tebitayamba ebita reputation y'omuntu that is gossiping okay but tujja funa time tuyogereko in details kubanga abaana bakatonda bangi babuusa nnyo akantu akamaaso olugambo lubawoomera nnyo anyway amagi amavundu ago beera muntu mwegendereza nnyo so sokulota nga olaba amagi gazzeeko enjatika
nga tegati senti nisali gati se tewaga yise nga gali ku cracks nga majabu gali cracked ndi jirimu sokula jirimu majabili chisi nzira manya mkwani kwa nge mikisa jirimu kufa wala balimu manya wala upote nterimu kufa wala abidi waga suka mabidi manya almost everything is cracking down bili mkwono oneka so wino kubangu dema suka katuna no mbuza kubanga tutegede mkama wache mikisa jirimu kwa oneka wache na jirimu kufa kama katuna nakula gati ulugambo lulukula oba ngirijo giramu oba ngirijo kwe connecting na bantu oba you know engage wa utegendereza wazo kubanga mikisa jo kubira kukufa mtu kuva benga kubikulia wango inacho tegede tandikira kwecho kubanga odiringa nacho wala wango kuta maji stiru ngo tambula butambuzo tambula butambuzo kuba kwegendereza kubanga mtu akwata maji na tambula aba aino kubanga tambula no kwegendereza so amaji gano jina ligatambulira ko nyo okwegendereza okay wali wolo tangulia maji mafumbe chechimu tambula ko kwegendereza ule maji mafumbe bati chiro to chinera kitambula ko ni opportunity so kiba kikulu nyo nobuza katonda ko ali maji mafumbe maji masike okuza mukama ku chicha yugira ko yes so kulo tanga olaba Chiso gede kwa nage. Chiso gede kwa mchiteke mkomenti. Chiso gede kwa nage venambio kitivye mba dendu uoza. Ok. So chiso gede kwa mchiteke mkomenti. Njakuwa nchidamu. Yes. Njakuwa nchidamu. Chiso gede kwa nage suwina tivye na venambio gede kwa. So wafune chiyoto chine chamaji. Mchiroto we soko uloze mwajukile mchiroto echi wabadoli musanyifu wabadoli muna kuwafu kubanga na chuchikulu walo umulabe ugo inzo kubanga umanyi na utanga akwasa maji umulabe umaidi danti unumutu tanja kala andoka ankola chini utanga kuwa maji mkwa nugu angibira careful unumutu mkaka mba wekende ise mkama tatukiza kuchawa mtu yena tugamba tuwagali kuli mtine na hii walo umutu kwa inu kubanga umuagala ni ngo inu kumaikendeleza watengu msonyi ye bina bina bya kukola mulimu instances enzibu nga omuntu wa musonyiwa atero mwagala ninga yo mutima gwete kunaba kuchuka ndabantu bakole bintu bya manyi byo basadaka bantu ba crepinga biki bicho so nokubanga oli careful na bantu abo nokubera mwigendeza walo amaji akakinga ebitali birungi naye mukiroto erobero kiraba obunkeke bera bwachika cha waguru nokutia sijuto kiba kirimu okutya nga kirimu abakirimu okutya kirimu kunakukola servicinga odaino oboza mukama nakubuulira kujja ku ng'okitegeere ddala ng'okibikoleddwa tikyekiro abuloto obukoko nga tebulina kibutuuseeko gubeera mukisa mulungi bw'oba nga waliwo kyonna ekibutuuseeko byenyibize ne bigulya oba ngula obufudde nga obaoliawo mpewo yeebuse oba ki mukama katonda bakulaga nti waluwa mubi agenda kubanga divalinge mikisa jo ino kubanga imirulwa no lutalo tewali kina kubanga kizikirizo okukoko bo kubanga binyonyi binyonyi bikikirira oluse bisinga manyiga kizikiza so bo ino kubira kubanga okola ki olwana olutalo so byenso bodo kubanga mba wako niloti lukwatakana ku maji ninga nzikiriza katonda nti omuntu kubajja kwongera kubanga babikulira kisinga kaawo bolote chote chinao tuchitikido bozo mwini tukufa waja kudama kwa chote chitala chifuna chote gede na ukubako vyo tegira kukuchiroto chintu chikulu nyonyo nyudala chute chine chama jite chitikeza kwa gendeza kuka nga vimba gambia na ye kama chukwa isa nyo so chwa chikulu nyonyo tegira nuhi tunulitamu ni wakubwa mto chino ulaba so kuta jesti kamba wicho kula vila kuku so kulo tanga maji gati se kwa kufude mbao ni kwa ni gati kana inga chakufa mulu buto chitawa ategunozo ino kwa gendeza ninga kama kulaga nti you're going to lose lose ngo inolo buto no lute chiyo tonge chiso chwa chikulu nyono saba mwetu kufuna banga kubikulia ni chwa chino jino banga kubiyo tegera nti chino kuno kufiri ziwa no buzo mwa mtu kufu nyongo inako chokola chi chwa tegede mwakama buo mkisa haba kolide bulu nji haba sabisize haba ugu wanguzi mwangule bulivyo na eva goba mwoli nyesu kusto manakutuno mbele bulu nji paka nyo skadendu brother Steven kula chozen generation mwedaba.